Mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Nze sega wa murishiti. Itakunambe lia wansi. Ujanja wabrade wa ausas pressure sukari. Amanya agaruma. Omwogezi. Naba minga. Amanyigo misenge. Gagwao. Banga gakendira. Dagalia abo. Noba bwerewe gwanga. Lijo kuwelea ngari kutuka ko. Chibi nyo. Chibi dara. Ngatwane kideko saidi zeyo. Aluwa. Waluwa katambi. Aba akalabyeko ku Facebook abatannakalaba kasaasaana nga kalaga omuzigu eyasobodde okubeera nga ajja n'ekitereke n'ayagala okubaako ndowooza byanyagulula wano wabaddewo okulwanagana kakkananga adduse kati mu kudduka okwabadde ng'okwetaasa n'akuba omukuumi Ben Amaku amasasi agagenze maso n'okubeera nga gamujja mu budde omukuumi ono yabadde akuuma Novafinia Medical Care eranga bambi amusajja watabadde ava mu security company ya Africa Company Limited eranga eddwaliro lino lyabadde akuuma liliawo ku lugudo lwa Rhino Camp Baruku Central kifo ekyo saidi zeyo mwaluwa kitalo nnyo kitalo ddala Sajja watu yafudde mu bintu ebitategeerekeka. Oli yazze kunyaga bintu tebiweza ndoza na bukadde ayina amayiza nga tuto obulamu bw'omuntu mulamba. Kali tugendeko waneeno kwesteti ye Kasato mu Kabowa zone ebibiri eyo Lubaga South. Munnange eyabadde omwogezi wa poliisi y'ebidduka. Obo omwogezi wa traffic ono nga yakyusiddwa omukyala Faridah Nampima ne bagenze maso n'okubeera nga bamukolako obulumbaganyi era okakkananga abazigu bakuulise n'ebintu ebibalibwamu obukadde 9 era n'asikaali abadde akuuma amayumba ganeeno naye nattibwa kati ekiro ekyakeesa olunaku olw'omukaaga saidi zaawo Kabowa amunange eno askari abadde akuumawo nga ye Matia Kintu Salongo Mulamba nonono myaka ali eyo mu 78 ono yali atudde wabweru ku katebe wabweru w'amaka gw'omukyala Faridah Nampima gabadde apangisa bagapangisa abazigu abasoba mu mukaaga ku 7 basobola okubeera nga bamugwikiriza ne bamukuba akayondo mu kyenyi kati abali munda bagenda obuliranga omwami ono Matia abologa kibava bagezaako okufuluma balabate gukyogubadde bana ababbi abagenda masono okubeera nga besolosa munda bawaguza ne bayingira munda era okukkananga ababbye TV flat screen inchi nkaga mutano ekikacha sone ya bukadde buna ne babba iPhone Pro Max 12 eyo nonno nga ya black milioni 4 zebalirirwamu ne batuwala emitwalo 30 then ne batwala ne simu endala 2 ekika echa Samsung kati omugenzi Matia Kintu abasobodde okubeera nga bamuddusawo mu ddwaliro erye Rubaga ene Rubaga gye bamugambidde oba gye babagambidde nti tujja musobola era bamusindika mu ddwaliro ekkulu Mulago yageze maso n'okubeera nga asiza omukagwe ogw'enkomerero kati namwandu Nalongo Sala Namuyiga yageze maso n'okubanga ategeeza nti yasaba dabba alikulire emirimu ginene egy'okukuuma amugambo okuze wali badde omule emirimu ne tudde waka kyetunaaba tufunye kyetunaalya wabula omugenzi n'alemerako n'agamba nteekeddwa okubeera nga nkola kubanga omuntu ng'oli myaka 7 plus oba oli supposed kubeerawo ng'ofuna na sente z'abakadde bw'obeera ng'osavinga mu government katugeze ng'oli mu poliisi oli mu maje olina kubeera nga oli veteran nga wafuna daka simo ko wazirwana ko wakola ko nekati mundu myaka 7 okubanga yabadde akuuma
yali omwogezi wa poliisi y'ebidduka Faridah Nampima kyewuunyisa. Kati omukyala munnange yageze masono okubeera nga ku makya akubira abamu akubatwala poliisi ye Katwe naawo ekibuye munnange ne basobola okubeera nga batuuka ababbi mu kudduka babbye ebiwandiiko. Era ebiwandiiko ebyo byagenze ebimu bigwa wansi. Kati abapoliisi olwatuuse enkeera zaadde ssaawa nga musanvu bazze nga babirondalonda era nga bwe babikuŋŋaanya ebimu naye biri omuli amasimu n'ebirala ebibalirwamu obukadde 9 tebyasobodde kubeera nga bitaasibwa. Babbi baakuulise nabyo. Babadde bakutte amajambiya balina obutayimbwa nga mu butuufu tolina ngeri gy'oyinza Basse matulako. Kale kyaleeseewo entiisa ku bantu abawangalira mu zooni eyo yeekabowa. Olaba balumba omusirikale kati olugwe bisati olugwe eyeekuuma wekka. Tufuna bulungi nnyo. Kale kitalo nnyo kitalo ddala. Byebyo nze Ssegawa Murashidi.